Siri muwagizi wa Mpuuga kuba sibanko muwagizi. Tomwagala. Ekyokwagala kibeerawo kibiina enjawulo. Kitegeeza omuwagira. Nze simuwagira era omwagala bwagazi. Simwagala era. Waliyo ku kisaawe wakoma. Simwagala mullo kuba naye wagenda n'olya emmere gye yali aleta. Ne bannange. Oyagala kunvuluga. Nze levo yange etambulira mmere naawe. Sitambulira mmere. Naye walwanira omulambo kyali. Nedda ssebo. Kati gwe kyoba omanya oyo Honorable Ssegirinya nze nali mutungira amasuuti ge nga tannalwala. Afunga 4 oba 3. Kati ate ogambe nti ate bwe tuuka n'eri egende mu kino egende ne mu kino. Nakulabye gwe wakutte okugulu ereme egenda. Nedda ssebo. Saakutte kugulu. Wakutte ki? Naye nabadde wali nga ndi mu kuwa information. Ama nti tomuwagira. Ani? Mpuuga. Ate kati muwagira nze ndi muwagizi we. Ati olaba obuzibu bwe mulina. Mutusokoola kati awo muzze musobole okunfunako kombo nze njogera kye mmanyi ku mutwe gwange. Kati eggaali yabadde egenze kukola ki? Yabadde egenze kukuuma nze. Wabadde obyani oba niyali agenda agenda okukwata. Obuvuyo badde bungi nga bantu bangi nnyo bayinza. Ekibuuzo kiri nti wadde oyogera byaki? Bobi Wine tayagaliza gwe kiki yali takwagaliza? Nze omuntu akulidde emikono gye ne Bobi Wine yennyini akimanyi. Bobi Wine yennyini akimanyi nti oyo omusajja. N'ogenda mu kuziika, ogenze mu kuziika oyogera ebitakwatagana. Njagala tutandika okukola ebintu ebiriyo. Nze njagala kujungulula bye bayogedde. Anti bye byennyini bye tuliko bye tukola. Kati sokolidde kasooke nkubuze. Gwe wayogedde ki? Nze. Otandise interview? Ye, wayogedde ki? Njagala ombuulire ng'otandise. Anti already interview tetunnata. Eno Gadacom Hotspur esangibwa e Makindye near New Park Last. Era nga baagala okuhostinga house parties, tulina ekifo kinene, we have drinks, the place is comfortable. Era nga tulina ne parking yard ennene obulungi. Era nga tukola n'ebika bya massage ebingi wammanga. Tukola Swedish massage nga nkakasa ffe abasinga. Tukola deep tissue massage nga nkakasa we are the best. Bwekituukako aromatherapy massage, we are the best. Trust me, you'll love it. Wetutuuka ku hot stone massage, nkakasa wano ku Gadacom ffe abasinga. Abantu bambala ntubeete mu massage Gadacom Spa. Spa nnungi, erina ebishiki balungi bakukola massage, bakumanya massage. Mwena nimbeeta aha Gadacom Spa. Tujje ku Gadacom Hot Spa tubakoleko massage. Tulina ebika bingi bya massage. Tulina obuweereza bulungi bw'amaanyi, tukukolako bulungi n'ogenda wenna ng'oteredde. N'ebika bya massage byonna by'owulidde n'abalala bonna abalungi b'olabye, tugaba service ennungi gy'otagenda kusanga walala wonna wano ku Gadacom Hot Spa esangibwa e Makindye. Wayogedde ki? Ekintu kye nayogedde. Nze nayogedde ekintu kiri kimu. Neŋŋamba nti eno ensi ogiraba enjawulo ffenna kusookayo buki munno munno buli omu alina okugenda noboba munno omwagalizza bubi noba tomwagalizza bubi ffenna enjawulo buli omu kusooka enjawulo kusookayo buli omu alina okulikomba ku ntaana. Kati statement yavudde ku ky'ogyogere? Statement eyo yavudde ku bintu bingi nnyo byabadde byogerwako awo mu lumbe. Okugeza? Okitegeera. Kuba babadde bagamba nti ate Ssegirinya enfa gye yafuddemu tetegeerekeka. Kati nze bannamawulire ne bampita. Nga babadde bankwata buli muntu nga bolaba babadde bamukwata. Nga bamwogerako bamwogerako. Nga gwe mwogezi w'olumbe? Si nze mwogezi wa lumbe. Oli mwogezi wa kika kya Nagenze Ssegirinya. kuziika Ssegirinya. Navudde e Kampala nga ngenze kuziika. So si kwogera. So si kwogera. Kati wayogedde byaki? Kati nga mmwe bwe munsanze wano ne mumbuuza nti mulina bye mwalabye. Okay? Kati nsirike busirisi nga nobabuulira. Ate mujjonkera omusajja. Bannamawulire obuzibu bwe mulina. Mwogera nnyo ebintu bye muba mutamanyiko mitwe na magulu. Nze njagala nnyo omuntu n'ayogera ekintu ng'akimanyiko. Amawulire bwe muba temugalina nze ninayiika nnya. Mujje mbawe mulime ennyaanya n'emboga. Noba tolina mawulire. Tolina mawulire. Kwezo yiika z'olina tewasobodde zirimako n'ojja n'ojjonkera ku lumbe. Ate nze nalima dda. Lwaki olowooza Kati lwaki wazze n'ojjonkera? Nze nazze kuziika musajja Ate wange. n'ojjonkera. Ate nze nina bye nayogera ne Bobi Wine yennyini akimanyi. Nze ebbanga lye mmaze n'Ekyagulanyi nkubuulira mullo. Nga sirina kye ntya. Tewali ayinza munkyaya. Ekyo kyo nkikubuulira. Abantu ne bwe banagattira ebigambo bitya na bitya na bitya, nze nkulira emikono gya Kyagulanyi naye yennyini akimanyi. Ebigambo bw'obiraba bye nayogedde birala, ate nabo ne bagattira ebirala. Kati nkyewuunyiza nnyo birala ku social media mwana. Yabadde AI. Yabadde AI. Yabadde oba yabadde biki nze saabitegedde. Nze ngenze okulaba abantu banga design ate biki biki bye badde oyogera ku Kyagulanyi. Nze Kyagulanyi mulinako embwa n'emu. Oyo ye musajja. Omulinako embwa mmeka? Oba tolinako Simulinako embwa? mbwa n'emu. Oyo nkulidde mu mikono gye. Okitegeera? Naye original designer biki bye bayogedde nti wabyogedde? Gwe biki bye walabye? Ati boogedde ebintu ebitakwatagana. Nga ki? Okuŋŋamba mbu simanya nagambye nti Bobi Wine mbu simanya alina omutima omubi, simanya talina kyeyaleese mulumbe, simanya tayagaliza. Kati nze nga nina obudde obusobola, mazima ddala nga nsinziira nakukina Bobi Wine ennyini akiraba, nze sirina kyenyinza kumwogerako. Bwoyo omusajja ate swago zalwanya ate zivudde wala zirina nekizisuusizza eggwanga mwana. Kati saawa eno kati bweŋŋamba mbu ate namwogeddeko, Leka mulina akatima. No, nze ne Bobi Wine yennyini akimanyi. Kati mwe baba nagezako okunca mwana, erinnya lyange ndikoleredde mullo, ndikoleredde, saagala muntu alizanyirako. Gwe wadde ofutyako talikoleredde. Eh? Gwe wadde ofutyako Ate nze talikoleredde. Namufutyanzeko muwanika ebintu ebyokwagala okusudiya sudiya. Nabagabe bama temulina mawulire. Nze ninayiika nnya, mujembe mulimu ennyaanya, mboga, mulimu obutungulu, mutunde. Naye bwe muba temulina mawulire, tisaagala muntu uza ayogera bintu bitategerekeka. Lwaki tosaako ssomero liyigiriza kutunga nga engoye z'oyambadde? Anti bwe buzibu, mwakisalawo ne mugamba kamugende mu mawulire, kamugende mu mawulire. Nze ntendeka abaana, ni emirimu gyange gyenkola sigijja ku bino. Gwotera okundaba ku social media. Kati wakimyeko ki? Wemaze Ati eggoga. kati ondaba kati nga Mu kuzika nsinziira wemaze ku ki? eggoga. Kyenkubuuza nga nsinziira ku ki? Wemaze eggoga Nze mu nagenze kuziika. kuziika kyali wange wa NUP, kuba nze mpagira NUP mulo, sijja kulimba. Teweerabisizaayo. Seerabisizza, ndi musajja wa NUP, naye ate saagala kunkuba busa butategerekeka. Okyegera, nze ngenda kufuga. Gwe ki kyewalabye kati mu kuziika? Tunnyonnyole bulungi. Okuziika kwabadde mu mirembe, okyegedde? Nze natuuse essaawa 7 neddakiika nga 20 ez'ekiro. Ez'emisana. Navudde eno Kampala ne konvoyi yange, okyegedde? Konvoyi oli Nawe olina mukulembeze. eggaali. Wagaze n'eggaali? Sabo level gye ndiko nina okubeera ne konvoyi gye ntambula Wabadde nayo. n'eggaali? Si gaali zino ez'abayaayi abasazi b'ensawo, nga gaali zemulabalaba. Nze nina konvoyi Anene ez'abasazi ekuuma. b'ensawo? Gyeziri, ate muzimanyi nammwe. Ah. Saagala tosokole. Byebyo bye tugambye, oyagala kati Nze nkubuulidde, saagala osokole ebigambo mu bannamawulire, mwogere ebintu ebyenjwange. Kati oyagala bagambe nti ba bagambye nti balina eggaali. Nze eggaali njirina. Anyway, yabani Naye abasazi waliwo abalina b'ensawo? eggaali z'abasazi b'ensawo. Ani? Bakimanya, Babiri. sijja bagamba, naye bo Babeera bakimanyi. wa kale? Bo bemanyi. Kale yogera side gye Okyegedde? babeera. Kati nze bwe mbabuulira ekintu kye mba mbagambye, saagala ate munkombooze ebirala. Okyomanya abayimbi bawano abasinga, abamu basinga balina eggaali. Nze Ez'abasazi sirina b'ensawo. ggaali. Aa, zirimu ebika, mulimu eggaali ezitali z'abasazi Kati b'ensawo, nga ani atalina abasazi mubeeramu b'ensawo? ate ez'abasazi Kati b'ensawo. we atalina Mwe y'abasazi mubamanyi. b'ensawo. Kati olaba obuzibu bwe mulina, mutusokoola. Kati awo muzze musobole okunfunako kombo. Nze njogera kyemmanyi ku mutwe Kati gwange. eggaali yabadde egenze kukola ki? Yabadde egenze kukuuma nze. Wabadde obyani oba niyali agenda? Ah, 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 Ani ah, abadde agenda okukwata? Obuvuyo badde bungi, nga bantu bangi nnyo. Ate ogambye okusika kwadde mu mirembe, ate obuvuyo Anti bwabadde bungi. obuvuyo bw'obamanyi bwe babantu okwesindika biki biki. Kati nze baba nina okukolerwa eggaali. Kati gwe bakusindikira busindikiza abantu, gwe noyitawo. Nedda, tebabasindika. Mwasindisa Bankwata abakungubazi. bulungi ne bantwala we nnina okutuula, era nagenze bulungi mu mirembe. Mwe mwalemedde mayiti. Mayiti mu buwangwa, mu buwangwa bwayo, erina okubeera mu maka, mu lujja. Mu lujja. Yes, sir. Kati gwe bweŋŋamba nti mayiti wabadde twagala te tukole ebifo bya mirundi ebiri, nti bw'ogijja wano ng'ate nene Kampala yasuze mu bifo nga bina oba bisatu, kati ate ogambe nti ate bwetuuka n'eri egende mu kino, egende ne mu kino. Mu buwangwa omufu bamuwa respect. Nze ndi musajja Muganda. Owummula. Yabadde erina okubeera ewantu wamu, ng'eva wali ng'egenda mu nnyumba yayo ey'olubeerera. Nakulabye gwe wakutte okugulu ereme egenda. Nedda ssebo, saakutte kugulu. Wakutte ki? Naye nabadde wali nga ndi mu kuwa information nga bwe kirina Gwe okutambula. ne Sauda Madada mu abasinze okukola Nedda effujjo. ssebo. Wabadde ogiwangaani gwe? Nze emboloka yange gye nabaddemu, Eh. babadde bataddewo ebiggwa bibiri, ekimu nga kigenda ku kisaawe wabaddewo nalebo Mpuuga, ekirala nga kijja wano. Ate nga gweowagira. Naye bikigwo bijjewa? Ndowooza obiraba bye mbagamba, nzize kujungulula bannamawulire bye mwogera. Gamba nti tomuwagira. Ani? Mpuuga. Ate kati muwagira? Nze ndi muwagizi we. Nze siri Oli muwagizi wa muwagizi, Mpuuga? siri muwagizi wa Mpuuga, kuba sibanko muwagizi we. Tomwagala? Ah, ekyokwagala kibeerawo, biina enjawulo. Kitegeeza omuwagira. Nze simuwagira era Omwagala bwagazi. Simwagala era. Waliyo ku kisaawe wakoma. Simwagala mullo, kuba Naye wagenda n'olya emmere gye yali aleta. Kisaawe. Ne bannange, oyagala kunvuluga. Nze levo yange etambulira mmere, naawe. Eh. Sitambulira mmere. Naye walwanira omulambo kyali. Nedda ssebo. Gwe ne Madaada Kati gwe kyoba omanya, mwabakulembeddemu. oyo Honorable Segirinya nze nali mutungira amasuuti ge nga tannalwala, Amanene. era yali kyali wange. Amanene bwe Zefaananyiriza gy'oli. Esuuti si zino. Nga zaalinga nnene nnyo. Esuuti. Gwe weepimangako n'omutungira? Anti ye yaŋŋamba nga tayagala bufiitingi, muntu mukulu. Bagamba wali omujjookera nga toyagala anyume, kwe Ah, ah, kumutungira. nze nali mutungira esuuti emutuuka. Nga bwe ntungira abakulu abamu. Gwe kyoba omanya be mupya abamu nze mbatungira ba honorable Sewanyana. Ate tojja kwejubisa. Kyenkubula ge mazima. Ate ndowooza ndi mu kamera. Bwe mba situngirangako. Watungira ni nani? Honorable Sewanyana. Gwe wamutungira. N'oyo pulezidenti wange Kyagulanyi. Nze nali mutunga kati mbadde ennaku zo sikyamutungira. Naye nze nali mutungira engoye ze zonna nga kyayimba za vidiyo biki byonna nze. Lwaki buli gw'otungirako aggwera mu kkomera? Ngoye zo ze zirina ebisiraani. Ate engoye zange ze just ebintu bibaawo mu nsi kati nga lusola banze babadde bannyunze ebyo ebintu siba kujja kubaako kyempa nalo. Naye mwana kibadde kibi nnyo ekyo kinnumye. Njagala bannamawulire mwogerenga ebimu bye muba mutegedde. Mu byonna ki ekisinze okukuluma ennyo? Ekisinze okunuma muganda wange. Kulaba ku social media nze siri muntu nnyo wa social media mbu neemulisa nga bano abavuruga abantu ne babawa vumoli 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 no. Nze neekolera ssente zange. Workshop yange eri mu Kiyembe. Okitegedde. Ate erinnya lyange ndikoleredde nze nali mu fire base emyaka gyonna. Ate ati pulezidenti wange bwe yayingira ebyobufuzi nze fire base ne ngibeera nga yafuuka bafuka nga baluganda. Already tekyaliwo nnyo nti weeri. Pulezidenti kasita ava mu kintu kiba kikwamyemu. Fire base tekyaliwo nga buli bwe yaliwo. Teyagwa. Webali abaana abakuba. Ne pulezidenti waba nga bamala omwebakira nti tayimbira wano mu Uganda. Ne mugisuula. Kitegeeza baba nga atabaagala ogisula naye music wa president noleka obatungire gwe kati bayita bukunya. Tewali ani gwe wali olabye ayita obukunya. Ate okyabatungira. Anti gwe ate oba omuntu otamutungira ayita bukunya. Ate ogambye gwe wali obabeezaawo mu ngoye. Anti eza vidiyo eza biki byonna. Bonna gwe buli muyimbi gw'olaba wano bakabako baani gwe buli muyimbi gw'olaba. Gwe omutungira opala obumpi. Gwe mubuuze ne bw'omukubira kati ssaawa eno. Gwe omutungira opala obumpi. Omugamba ani akukolako. Naye gwe bba wa munno tolaba nti omuswaza. Ate mumuswaza eyo sitayiro ye kati nze bwe nyambala bwe nti ky'ogamba zino sitayiro enkulu. Balance asifisa ku yakabakoze ezo. Nedda ssebo. Ate zakabakoze zisobola kukola bino. Zisobola kukola bino ziri zikola. Zifika ku zange mpozi ky'oba oyogera. So kaakati original designer Mpuuga kye yabadde asaba Maiti yabadde mukyamu. Ayinza okuba ku sayidi eyiye teyabadde mukyamu. Naye mu buwangwa omufu bamuwa ekitiibwa. Ekyo njagala obeere ng'okimanyi ffe tuli basajja Baganda. Okitegedde? Tuli basajja baki? Baganda. Omufu bwe yavudde e Kampala yasoose n'asula mu maka ge n'agendako ku paalamenti n'agenda ku kitebe kya Nuupu. Yonna ng'abeerayo. Kaakati ky'ogamba gw'oyagala ate bamuggye eri ate mu kifo ky'okumuteeka wali ewaka mu balina omujja bamuteeke mu nnyumba ye olubeerera. Nti ate bamuteeke ate mu kisaawe. Nzadagala asamba ku mupiira. Ate ng'asamba atya ku mupiira liri lyabadde vvako lyabwe nga balizannye. Ne mugaana owuliza maama. Ku mupiira asiibulwe n'omupiira. Nedda ssebo ffe kye twakoze nga ffe abasajja ba NUP. Ne munyoomoola maama. Nakulabye ng'otunuulidde maama wo nti n'eriiso eryagala omutuga. Ate maama nadde siminaako buzibu bambi. Maama yabadde alina pressure y'amaanyi bw'obanga obadde ofiiriddwa omwana wo. Okitegedde? Oba tokyali kye kimu. Era maama byonna bye yayogedde nze saamunenyeza lwansonga nti yabaddeko ne pressure oluusi okuva ebbali. Okitegedde? Ate nga alina n'omutima. Omutima gwe tegunnatebenkera bulungi. Batugambye gwe ne Madaada mwasanze Mpuuga. Madaada y'ani ate? Tomanyi Madaada. Ate ate nga nze ne Madaada ng'ate tulina buzibu ki nti ate tugende tulwanyise Mpuuga. Mwasanze awa maama ssente ne mumera akasajja ku mutima. Nga gwe wandabyeko. Nolaba obanga ogenze okuziika genda oziike totabangula. Tofuuka mwogezi wa kika. Njagala nkubuulire kitu ekindeese wano kimanyi mwe bannamawulire. Mumwagala nnyo amawulire ate ag'okusuddiya agataliimu muntu nabagambe nzize kujungula bye bayogedde ku social media. Singa tewabyogedde tewandizze kitegeeza. Kinnumye. Gwe mwogezi w'ekika kya gundi bw'obadde oyogera. Bironye genda ku TikTok otandike okunoonyereza. Ojja biraba nga ebintu bye nayogedde birala nnyo ne bano bye bagezaako okwogera. Owulira nga mu audio njogera birala ne bano bawandiisewo birala. Wayogedde ki? Nabagambye nti omuntu bw'afa, omuntu okufa ffenna tugenda kukola ki? Mulwanira. Tulina okufa. Teri atagenda kukomba ku ki? Okufa. Kakati gwoyinza okwagaliza munno obubi nti leero afudde avudde mu nsi muno. Ani adamwagaliza obubi? Ng'ate enkya gwoddako. Ani adamwagaliza obubi? Ekyo nze nkyogedde bwogezi. Kati kino okwawe kino okwawe kiva. Anti omuntu alina obwongo ye aba yategedde dda. Gwe ky'ogamba toli munnabwongo toli munnamawulire. Kati bo bayogedde ki? Kati bo bagambye mbu original designer agambye mbu Bobi Wine mbu yabadde talina kye yaleese mu lumbe mbu simanya bi. Kakati Bobi Wine naye yennyini akimanyi ku nze nti sisobola kukyo nti sina kye nnyinza mwoge. Kati mwe mwagala kunkuba amagi ge mukubye ge mwakubyekubye abayimbi ababadde boogera gwe ebintu bitategeera. Nze erinnya Ati biba kati kankubulira n'ekirala kimu. Babadde mu lumbeera balina ebintu ku ntaana nga balina ebintu bannamawulire nga bamukutte wano. Designer yogera kino gamba bw'oti bagezaako okunsudi ng'oli mwana muto ne mbagamba nze ndi mwana muto agamba bw'oti ono ng'akyogedde nti gundi yakoze kino nga bagezaako okunsudi ne mbagamba nze si saagala nnyo mungatte mu bintu birala. Olwo ng'eggaali ye eriwa eri kulwanira mufu ebaddewo emabega nga weeri just ng'erinda vva ki eriddako naye nga nze ndi steady kuba yadde mba n'eggaali naye nange embeerawo kulwanira omufu lwedde nedda nga wendi singa oli abazze afubuutuse n'azigwamu nga tazitegedde kyeŋŋamba oli waswame si swame. Ogambye olina ettaka lyenkana ki? Nina yiika 4. Maama wa Ssegirinya obudde buno ali mu kkaaba lwaki tomuwaako emu? Ate muweeko emu nga naye naliramba lyeri erikyamulemye okulimako ebirala. Ogambye emmere mwagirinnye. Emmere bennyininyini okumanya babadde baagala mayiti ebeere wali bo bennyini be baasaaye n'olusuku ne batuwa gaapu abantu we baayise. Kituufu. Ate ebigambibwa nti gwe wapangisiza ne Kadayana otutte ku muwogo n'emisooli. Naye muganda wange bwino omulina muwogo naki? Otikke muwogo. Yagambye mwalese ng'ennimiro cwe. Nedda taata. Oyo maama Ssegirinya namulabye juzi bambi ng'ayogera agamba abaana beeyayuuya. Abaana beeyayuuya batya ng'ennaku 2. Byonna mwagenze nabyo palamenti. Ennaku mmeka? Ennaku 2 omusajja tannakutukako na nsi. Abaana emmere palamenti buli mubaka wa palamenti. Buli mubaka wa palamenti bamusazeeko emitwalo agaaga. 3. Ze miliyoni 10 mwameka tezinabaako nawe zaabadde nti emmere mwagyetisse. Abaana ekiro ekyo nakitiddemu. Nga ne mwaleze mutamu tennagaga. Abaana bali wano bansobedde beeyayuuya. Abubu balyanga bubizi. Nedda ssebo. Abaana babakoledde enteekateeka. Emmere abaana babadde tebalina kulya mmere mu lumbe eri. Nti no kyekizibu kyabwe. Emmere babadde bagifumbidde bakungubazi. Era emmere yaabwe basigadde. Nakulabye nga mugigwamu. Nze sigwa mu mmere. Sirya mmere ya lumbe. Wabadde ntamu ekwenkana muwagudde. Sirya mmere ya lumbe. Kati eggaali ye eriwo ekweyimirira. Wano gano gendi gonna matwale gange ne mba sirina ggaali. Ye mundu eyo mbulago. Ne mwennyini muli ggaali zange. Kaakati oŋŋamba otya nti nno wano nnina okuba n'eggaali. Waliwo atamanyi wano oligino design ani ayinza okunkolako nga we muli wano? Tewali. Yogera mu llo. Tewali. Mwe mwennyini muli ggaali. Newe kuba kulwanira mulambo era ojja tusooka mu tewali. Nedda ssebo y'omulambo ng'obiggyeeko. Mwe mwennyini muli ggaali. Naye wakubye eŋŋumi y'omulambo. Sinakuba ŋŋumi. Wayitako gye batendekera ebikonde. Nedda maama. Byabafu. Just ne training angazi. Watraininga kuba abantu mu nnyimba. Nedda self defense nina okuba nayo. I'm a star. Nze ndi musajja muyimbi. Kati weetondera Bobi Wine. Seetonda. Njungulula bujunguluzi bye mwe mwogera. Osobola namwetondera. Ate kakati neetonde nayogedde nzibugambe nze Ye ng'omwetondera ku ki? Singa mbadde nina kye nakoze nga nina kye nayogedde mbadde nsobola okwetonda. Naye nga omwetondera ku ki ddala? Oli pulezidenti wange. Tolina nakyo osobola mwetonderako. Mwetondera mba nina ensobi gye nakoze naye kati nze nzije kujungulula mwe bye mwogera. Wayogedde ebituufu oba weetonda biki? Anti nze ngezaako kujungulula. Kubanga nze sira kye nayogedde nti kimu nze nayogedde birala nnyo. Naye wabadde oyagala aleete ki mu lumbe ng'okumugamba talina Anti bo be kyaleese? babadde boogera mbu simanya talina kyaleese. Wabadde oyagala aleete ki? Kati nze kinnumye simanyi wa pulezidenti wange noonya akantu akola bafala ebintu bye bayogedde abo obirabe. Olowooza alina obudde obubinoonya? Ajja bino bajja bimugamba oba ajja binoonya kuba buseera bebedde mbabeera ku zi TikTok. Binoonya abeerako na mukazi we. Olabe akantu ako olabe oba ebintu bye nayogedde n'ebigambo bye bapangiridde olabe oba byebyo. Mwagambye mubadde mukweraga mu nkwano mu lumbe lwa munnaabwe. Ani just Bobi Wine gwe ky'oba omanya buli ŋŋoma emuwala mpaka egwa ku ttaka. Naawe ogenda kugwa. Ate nze nnyinza okugwa kubanga Mu biseera bye ebyedda mukozesa ki? Sina kye nkozesa. Nze oledde erinnya lyange nalikola ate siralikoze mu bubi. Ate oyo pulezidenti wange Akakomero okamanyi? Tewali kye simanyi naye nze sina bye nkozesa byonna bye mwogera. Ate nze gambyeko ti okakozesa. Anti oyagala kuleeta sitayiro ate akakomera. Nze ndi musajja mulokole. Osabira omusumba we yaani? Omusumba wange bamuyita Nasani Sserunjogi abeera Kanyanya naye nga nsabira wa Pastor Tom Sembera. Tomugerwa. Tomugerwa emutumbu. Okay, nga tumaliriza tumira ku bayimbi bozzoyambaza. Abayimbi bange benzize njambaza. Nsooka okutumira pulezidenti wange yennyini Kyagulanyi Ssentamu nti mwana gw'obimanye omanyi n'ennugu z'abantu mwana nze nkwagala nnyo nnyo lwakuba nti nabadde sinawe nnyinza kukutuukako wali naye nga nadde era njala kubongako. Kati abo bafala abatusindikira ezo just ezo empiiga mbu biki biki baagala banjawule naawe naye nze tuli ogu. Then ne ntumira ku kyali wange Kabako. Oyo nze Ayambala ebifisse ku zizo. Tasobola kwambala ebifisse ku zange. Ate owagamba. Andi mwe mbadde mugamba mbu ate ayambala ezifika ku zize ze nnyambala. Ne bagala ate kuzifika ku zizo. No. Opa engoye z'omusajja n'omutungira ezitakutuuka. Nentumira ku kyali wange Coco Finger. Okitegedde. Takyalabika engoye tokyamuwa. Oyo kyali wange nnyo bambi. Ne Jjajja Madi Tiger. Okitegedde mtoto wa Afrika. Mtoto wa Afrika. Oyo kyali wange. Olugalo tolukozesa nnyo olwo. Kozesa olusemba waggulu. Ekyo ekyambalo ky'olimu ani akiddamu kuba oyambaza bayimbi n'obuyembe obwo buli. Buli tulina lonki yani ani gogenda okiwa saha. Oyo nja mukolera bukolezi kiki? Ani gogenda okuwa? Gulunedi. Gulunedi gogenda okiwa. Sina gwe nkiwa bino biba byange. Naye kiwerwa gadi. Gwe bw'ontuuka mu maka gange. Jjajja Gadi alinayo show ku Lwomukaaga. Tokimuweemu. Omusajja oba yakola botiiki. Ya masuuti bwe buli kika kya design mulimu ne ze mmaze emyaka 6 nga sizambala ziri omwo. Okujjako nzijjayo lumu nga bannamawulire bagenda kumpa ku interview biki ngenda ku shock kubalaga biki. Kyegedde. Okuba ne raga. Naye kwoliyita okumpi n'abookya woloding. Ati galubindi bazitwala. Ate bazitwala batya? Oyinza okugwa mu mbi. Obadde okyatumira abayimbi. Ali skin ye nga tomutumidde. Ate kati gwe situmidde bonna bonna mbatumidde. Ate obadde tonnaba. Oba ye tomutungira. Era simutungirangako. Lwaki? Bw'abazze. Nsobola omutungira. Naye ng'oyogera oli mukakamu ku ye tomwagala. Omutya. Tomwagala namwagala. Ali mu buzibu bwe mulina bannamawulire. Munoonya nnyo entalo mufa abayimbi biki biki. Nedda yogera amazima omwagala. Naye nze si kati ate yali nze muyinako obuzibu yali ankoze eki. Omwagala ye oba nedda. Kati bwe mba mwagala mwagala. Awedda nga balala oddamu mangu omwagala tomwagala. Talina kisikiriza. Si kyali wange. Tolina kyomwagala. Si kyali wange naye nga simuyinaako buzibu. Tolina kyamwagala. Kati sina kimwagalako kati mwagaleko. Kyogamba gwe buli omu akwagala nnyo. Bagenda okuteeka ku ntandaalo bakube. Eggaali ye togitya. Kati nze mwe mulina bye munoonya naye nze siri muntu wa ntalo. Ate nange ndi muzibu. Kwegamba talina kalungi kamunadda kamu bwe katusobola mwagala. Oyinza mwegombako nti omwagaleko kale. Kati mumwagala mbere mwagaleko ki? Kiki kye yali ampadde? Ye bannawo. Kyani? Ye omwagaleko ki? Abalala b'oyagala. Nga bani? Oligino. Soka nindako amma. Kati nindako. Nenda ddala neebuuza kati oba omwagalako ki? Soko gwe onyina okirabye. Muyimbi nga concert emu. Concert? Concert. Emu. Lwaki okuba concert? Ikade kunjogeza nga kapere. Nze ndi mubanda ssebo. Naye nga kyekyo bannamawulire bange. Kale tumira ali skin tuve wano. Ntumira ku bakyali bange mu kiyembe bonna. Tumira ku Alien Skin. Alien Skin mutumire siminaako buzibu. Kale. Emulo. Naye lekera okumanyira Bobby. Ekyo saagala okisembyeyo bye biyita byammwe bannamawulire mwana. Nze Bobi Wine andi musaayi. Ky'ova omumanyiira. Andi musaayi kati mubadde mwagala okugira biki biki.